Ne yanziza nyo mwami Charles James Senkubuge ne Jennifer Fulufi gamanyinaze abalayi bafemwe na Basalt TV namabe kumide ku program omusunsuzi amwe bali nyobalire dala mukama akibabaliyemu omukesa abatudde ku nsonga yensigo abakungu ba government abanonyereza ku nsigo ezembala batandise kabwefo kutalaga okwatagana n'abalimi abasokerwako okusobola okukuuma ensigo ennansi abazi nasangwa ate zino zireme kusaanawo okusinziira kwa kulya ekitongole kino ekinoonyereza ku byobulimi mu mukono zono Agricultural Research Institute and Development Institute muzadi Dr. Barbara Zawede agamba nti ensigo zino ez'ebirime naddala ez'emmere zirimu ebiriisa ate nga zijimusa embeera leka zirimu ebijimusa ate zigumira embeera y'obudde wabula ng'abalimi abasinga ate besuliddeyo gwa naggamba so mu mbeera eno basazeewo okutalaaga nga boogera n'abalimi bano era bano babadde mu bitundu ebyo ebye Nakasongola ku kitebe kya disitulikiti mu mwoleso gw'okwolesa emmere oba ensigo zino zinnansangwa omuli ebitooke omuli ebitooke n'ensigo ezedda omuli amayuuni obukupa n'ensigo endala era bagamba nti bo nga bo olw'ekitongole kyabwe ne gavumenti batandise dde okulaba nga bakwatagana n'abalimi nga bagula ensigo zino era nga baswala mu seed bank eyo etebe okulaba ati ate nga baddamu bazeekebejja bulungi okulaba ate nga obanga okulaba engeri gyesobola okugumiramu embeera y'obudde era wano muwano wabaddewo n'omwoleso ogw'okulaba nga boolesa ensigo ezo ennansi era abalimi abasangiddwa nga balina obanga bakuumye ensigo ezo obulungi baweereddwa ebirabo era akulira abakozi mu disitulikiti eno yagambye okusomooza okuliwo abalimi abasinga bano balemeddwa okuteekerateekera bulungi ebisambu byabwe ate bwe balima balemerwa okukola obulungi olwo ne batafuna bulungi makungula katulabe embeera eno nga bwe yabadde mu bitundu ebyo ebye Nakasongola nga mu kwolesa ensigo ezinnansangwa mu kitundu ekyo bw'otegekera emiro nga mukyali mu budde emiro neereera ennyonjo neebeera ng'erinze enkuba jja byerimu ku makubo agakuleetera okukungula ebintu ebingi gatwagala mu abalimi mutandike okukola naffe abava mu lisaaki naffe abava mu ministry ya agriculture naffe abava mu local gavumenti bannaffe abakaawo n'abantu abalala bonna tulabe tukolagana tutya ffenna tukakase nti emmere yaffe eno tetugikola ki tetubulako tugyongere mu maaso tugyongeremu amaanyi bakakati abazungu batandise okuva gye bali mu muceere gwabwe mu kasooli waabwe mu soya waabwe kati bajja wano nga bajja batwala ebintu byaffe bino oyo akulira abakozi mu disitulikiti eya Nakasongola Agure Mulamira Winston ne Dr. Barbara Zawede nga bagamba nti ate abalimya ekisinga nti babuukidde oba ebintu ebivudde ebweru oba bino ebikolerere olwo ne baleka biri ebintu ebinnansi bagambye nti ate bino ebikolerere tebisobola kugomera budde mwami Charles James Senkubuge osiga ku myaka ndowooza mumanye ebintu byetwalya abantu bye baalyanga edda omuli obukupa enkenene nantooke amatungulu ebitooke ebyo ebyedda so naye abantu abasinga kati balandise okozesa ebintu ebyo ebyo ebikolerere bye bagambye nti ate ebisebisinga bya bulabe ate nga tebigumira mbeera ya budde bwetyo embeera bweri wano mu kuzzaawo embeera oba okuzzaawo ensigo ennansi kankome mu studio mwami Charles James Senkubuge ne mwannyinaze Jennifer Fulufiga ate tugende mu bitundu ebirala naye nga teweerabira Salt Media app eyo ya bwereere buli w'obeera osobola okufuna program za Salt Media wonna w'oli weebale nnyo weebalire ddala. Download the Salt Media app from the Google Play Store and the Apple App Store.